Bagamba akola obulungi asiimibwa, mwongere mukole nnyo namwe mujja kusiimibwa. Omukulu amanyikiddwa nga Jennifer Nakangubi, gwe muyita Jennifer Full Figure. Ono ennaku yagiwona okuva lwe yagenda mu government ofaita nk'okuwagira NRM. Ennaku yagiwona baamuwadde enzirusi muganda wange. Omanyi enzirusi aba government ze batambuliramu zino enkoni gye baamuwadde gy'olabako eyo empya akapyata UBH. Eno nno kigambibwa yamuweredde omukulembeze w'eggwanga. Akubajjukira ono presidential advisor ku nsonga z'abavubuka endoza mu Kampala. Kati so mukulembeze yagimuwadde emwanguize ku byentambula era eriko ne kaflaga maaso gaayo abavugana muvuge muganda wange by the way ebintu Nakangubi Jennifer Full Figure bimutambulira kiri mulaala talina nnaku yonna. Amuluka bamuwadde empya UBH gaali yennyini ezizitambuliramu abakungu gye bamuwadde nga presidential advisor nga bamwebaza olw'okubanga asobodde okubanga ayirawo President Museveni NRM omubiri. So kyekyo era omusala kwali bamusasula ali ku penalty ya gavumenti ebintu bimutambulira clear nga bw'okiwulira akasente abamu nako tekakyali nnyo kakweguya nga luli. Ono yaliko nno mpipo pawe eyo nga gyawagira era avuma nnyo Museveni ebbanga erita mwaka gumu ogwise emabega mwaka na munene nnyo nga yakulukuta gavumenti eno naye ssebo ebintu byakyuka eri Jennifer Full Figure abantu nga Ashiba Kato n'abalala things changed for them ebintu byabanguire obulamu era obulamu bwabwe watambulira bulungi nnyo tewali we yadde okusaaga mu bibakola. So katubasabire tulabe nti ekintu ate bongera okuba nga bakikuba nabo muteekemu amaanyi bwe munayambala engulu ate babwe emmotoka.